Bobi Wine bwe yabadde ayogera. Yayogedde lulimi Luganda. Yayogedde Luzungu, sibe kiri. Nga ate ali straight bulungi. Nga Bobi Wine ali straight. Ate Kenzo no yegendereze bajja mukozesa ensobi. Omanyi, buli lw'ofuna erinnya, olowooza nti oli wa mutawaana. Wesenge kigamba. Naye erinnya ery'okugenda. Erinnya ogenda. Dakiika. Dakiika. Bobi Wine was very clear. One, audio ye tujiina. Bobi Wine kyagulanyi sentamu. Akamwite Bobi Wine kano. Teyagambye ko bayimbi. Nti ba beggars. Yagaye nti mwewale bakozesa mufuuke ba beggars nga ba beggars. Bakozesa ensobi. Two, Bobi Wine kyagulanyi sentamu. Beba mu kubatandika Uganda Business Association. Era kyagulanyi Silver. Yazabi tunyonyola. Era Bobi Wine ensonga ye ya corporate. Kubanga yali agitandiseeko ne bakatulu wama ne bakyagulanyi Silver ne babujingo bujingo oyo muna. Naye ndowooza ekigambo bayogedde nnyo ekigambo makerere Kenzo ne kimunyiiza. Ne bebe kulu kyamutwaliddemu. Kyogambe ekigambo makerere kyabayisiza bwe oyo bujingo twali naye makerere. Ndowooza kyanyiiziza nnyo. Kenzo. Ekigambo bwe yabadde ayagala bagambe twali naye kuluba SSC. Kubanga gyagamba Kenzo. Kenzo baamukoze kye kimu kye baakola gavumenti ye. Ekiriwa. Bobi Wine kye yabakola. Yakwata era omuguwa n'aguwa gavumenti. Kubisiyaga. Kyokola bajeti yaffe tulina ogyekolerako. Omuguwa gwe nagamba ogw'ebisiyaga. Omwana gwe yakwata n'asuulira bali. Kubanga bo baali balowooza nti kyagulanyi. Kyagulanyi agenda kujja agambe nti bannange nze siwagira bisiyaga Bobi Wine yakwata omuguwa n'akasuka kati Bobi Wine yakuta omuguwa n'akasuka wa Kenzo. Kenzo yetuge kati Kenzo yetuze. Bobi Wine yakuta omuguwa n'akasukira Kenzo ne yetuga. Yapapa nnyo kulinnye meza. Kenzo apapa. Kenzo ajja kutomera. Buliriza tujja kuba amaloboozi ago tugaana. Kenzo ajja kutomera. Kenzo ajja kutomera. Nti bw'atomera kiyinza n'oku affecting a music career. Kubanga Bobi Wine yagambye bw'otawagira kibiina kya tawagira federation. Yagambye federation mwegendereze abakozesa. Okubawa obusente obutono ne babutematema. Zero sente bayinza ziba ne muzirwanira. Naye nga waliwo ekinene ekya corporate. N'abagamba n'obagamba nti yenga. Oba kye kibaluma ndowooza aba. Bane Bobi Wine yagejja. Sirowooza nti Bobi Wine oli. Bobi Wine mulala. Kakati wuliriza. Nti Bobi Wine mulala. Si ye Bobi Wine gwe mumanyi kadingo. Bagamba nti Bobi Wine takola atya tasingibwa. Ekyo kirala. Ekyo sigenda genda mu ekyo. Togenda genda mu ekyo. Just mu nsonga eno. Nkola naawe program evening drive. Sibe kiri. Enkeera bw'obeera Minister of Education. Mba akyusizza. Layiro! Lubo wa chemba, layiro. Nti Rock kirasi ye yali nye. N'okunkubira amasimu t'okubira kubira. Simana kubira. Bebe cool. Bebe cool. Chaino kutegeera. Nti Bobi Wine yali nya level. Yadde balinga wamu. Yes. Kubanga ya wandise. Awandise bibozi. Ekirala. Ono omwana omuto. Kubanga nze musinga obukulu Kenzo. Kenzo naye amanyi. Nti ajja kutomera. Bwe yeesiba ku nsolo. Ajja kutomera. Ye bannaye nga bamwesibyeko nnyo. Kubanga Bobi Wine yakuta omuguwa. Nga bwe yakola. Nagusuula eri. Bwe yakoze n'akasukira ani. Kenzo. Kati Kenzo agenda okwetuganga ala. Bukumabuguma nga omwana. Kyagulanyi yabagambye ekintu kimu kyokka. Byonna bye bakola bigenda kuyita mu palamenti. Kati ono yapapye Kenzo tulina abaloya baffe. Bobi Wine yamuteze nnyimu. N'amugamba nti Silver Kyagulanyi ategeera nnyo corporate law. N'okusinga mmwe. Nedda kubanga muyimbi. Abimanyi. Ate kino mu Uganda Musician Association yasooka kuba president waabwe. Otegedde? Nkulaba baba. Kyagulanyi. No, Bobi Wine was simply doing what? Explaining. And informing. Bwaba Kyagulanyi yayogedde mu Luganda nti mwamutegedde. Osegera mujafuna ebizibu. Kati kye yakozebwa n'akwata omuguwa nga bwe yagukola n'akwasukira ani. Ah, Kenzo. Kati ndabye bebe kulu aleeta ebifaananyi bya Jenosali musale kuva dda mukwano gw'abayimbi. Naye kati situation eriwo ku budde buno si yeyedda.
Eno situasyoni, binebi yi wakati vya paramenti. Eteka ba ina dilongo sisa mparamenti. So kati, chiyaga, chiyago mtegedi. Hildaman. Hildaman. Banu wa Kenzo chiba ino genda. Aba yambo kutuweke chintu kula ini. Kubanga, majamu, kubanga, kubanga Bobi Wine. Obuyize ya mkua sani. Chiyaga. Chiyaga. Kati chiyaga, eteka ya ino diti wachi. Odite ambuja. Njangala banafe bambanyi. Banyangi musumesaba. Kibino sibi ya kutula musiti. Mutiyami musumesaba. Sibi ya kutule yo jemulila kakona kamwe. Nemuloza atimizo kola decision weziti. Ebi intubia chuse. Ate, bebe kuru yegeni liza akuzi. Bebe kuru tulimbi yaka jejimu akuzi. Bebe kuru chaino kumanyi. Yakone nsobiru li avani wa musonyi wala kubwa bebe kuru. Gogambo chati wa PCM. Asing, yakola PCM upisini ya 6. Asinge yafuna diploma kwa makerere. Kakati nokuoloza abantu ba musu. Kwa abantu nimanye. Kwa noloza noloza atibati. Era na ye kuoru. Omanyi Bobi Wine ye mwengeni. Era kuoru Bobi Wine ya kwato omuguwa. Na kumuka sulira. Na ene yetuga. Teya sonyi wikwa kwa noloza ba musu nyiwa. Okusuwa lukuli yao. Sebo bebe kule. Intemi musoko viete gereze. Ngatona biogero. Limu kwano guange. Abana wa suma. With few honor and respect. Abana wa fima suma tembono ya. Ite mudiverting abana. Mgungame tuwa PCM. Asingori. Asinga yafuna diploma. Come on. Gundi.